Emyaka lukumi egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye eroyi g'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Embazzi enganda kye kimu ku by'okulwanyisa ebitabulanga mu nnyumba y'omusajja Omuganda olw'emirimu enjolo gye yakozesebwanga omwali ng'okutema emiti, okwasa enku n'ebirala. Embazzi enganda kye kimu ku byuma ebikozesebwa Abaganda bibeyambisa okutema okubajja. Ekyayitumisa ennyo embazzi enganda yaliwo nga mbazzi. Nganda baayiiya embazzi oluvannyuma lw'okulaba nti waliwo ebintu ebyetaaga okutematema ate mu bwangu. Ate embazzi tugenda tutemeo kino bakiweesa buweesa. Eno n'egenda nga nsongovu. Embazzi eno wansi gyetemera eba ngazigazi. Ababazzi b'amaato nabo baagikozesanga nnyo mu mulimu gwabwe olwo buli kimu ne kibatambulira bukwakko. Ntubajja amaato agasogola, amaato agavubanga agakola ku nnyanja. Era waba bagiweesa yagala okufaananamu katono enkumbi. Era mu maka g'omusajja yenna okubamu embazzi kiba kizibu. Ate waggulu nga nsondo wavu bweti ng'esobola okuyingira mu muti. Ng'atutema ne tukola enku tuteekaawo. Kati ate eno waggulu ne bagirekayo akasondo wavu. Abaganda abakala bakalaba ng'obwana bw'omusota ab'erwa Kayini Masaka be basooka okugiweesa olwo abazungu bwe bajja nabo ne batandikira awo olwo ne bagyongerako omutindo. Embazzi ezedda zaabanga za sitiiru mwerere kwajjukira abasajja bano abaakolanga amatale ge basaanuusanga ne bakolamu embazzi oba obwambe. Ebyuma byabanganga byennyininyini ebitali bitabuletabule. Awo nno bagamba nti omuntu eyasooka okuyiiya yasooka kuyiiya mbaali. Waliwo amagezi. Buli kyalo ky'owulira nti bakiyita matale kiteekwa okubaako amayinja. Nga lineko ekyeneze ekikongolijjo. Amaka agabulangamu embazzi nnyinigo yayisibwangamu amaaso. Weewaawo waliwo okweyazika. Naye nga buli maka ga muntu Omuganda, omuntu Omuganda gaalibaddemu embazzi. Kuba embazzi eyo nga bwe nkugambye, abamu baalowoozanga nti embazzi eyina engeri ate gy'ereeta emikisa awaka olw'okuba nti eyasayasa. Embazzi eyinza okugyeyazika ku miraano. Toyinza kubulwa mbazzi mu maka go. Ekasa yadda bulungi nnyo era ekwata oba kigere kigwa waali nga kibuuka bwo. Otandika kugira ki? Kwasa. Embazzi enganda yawagikibwanga mu muti oguliko ekkongolijjo eddene nga bawumulanga ekituli ekinene mu kkongolijjo ly'omuti n'oluvannyuma ne bagiwagikamu. Ewangibwa mu muti emuti omugumu gumu atemanga n'ossaako eddoddolima nga bakiweeta buweesi bwe bati. Kubanga waliwo omuti omunene toguwawaagule togulinnyeko togusindike ne gugwa n'olinda katono omuti ne gukala nekwata nnyonyo eyasayasa enku okutema enkumi ezizimba era mbazzi. Omuti ogw'enzo, amapeera, emisambya n'emmwanyi gye gimu ku miti egyakozesebwanga okuwanga embazzi olw'obukumu bwagyo. Bafukuta amayinja. Ekigambo ky'embazzi kirabika kyadda nnyo kubanga n'ebika by'Abaganda mulimu amannya agamu ageekuusa ku mbazzi. Embazzi mwalinga mu nnene nnyo nsayizi entonotono. Ekitegeeza nti embazzi eno ya buzaaliranwa oba okukola amayumba byamwami ntontono nga birakakwasa nku ennyangu yangu. Kale nno embazzi kintu kya wano kyadda. Embazzi eno era yakozesebwanga ne mu kugema enkuba eyabanga mu Kibuyaga nga nnyini yagikasuka mu bbanga nga bw'alamiriza nti kibi kigwana wala. Balowooza nti embazzi ekendeeza ebizibu. Kakati era Kibuyaga bw'aba zzenga mungi nga wadda zinga mungi Abaganda baddira embazzi ne bagisuula wabweru. Ekisuuza embazzi wabweru Kibuyaga akendeere. Nagati embazzi egema Kibuyaga. Ate bw'ogireka mu luggya ate egoba enkuba. Bazigikulangamu ne bazisiba mu ndagala ez'emnakani nga bagema enkuba. Ekigaana okuteesa embazzi ku kibanyi era nawe okiraba nti ejja kuvaayo egwetema omuntu.
era kudi embazo nyina kishomesa mutaka kayo gundo mulo godi abaganda bayina anga amagezi manji nyo kati kakutandanga nogenda mutale nokwata kukulubazi ngumanya nti oja kwata ensene ne nyinji nyo obaki byaga kusudde mbazira yekola tuyinenga leza fenganda nti nkuba teyaza byayo ekitogo bali badde bakitebya mbazi Vwavula abaganda embazi tebagitemanga mu ttaka anti kyagiviirangako obwogi bwayo kukendeera era nga teyalekebwanga mu luggya ng'omuntu omukyamu ayinza okujja n'agijjawo n'agikozesa embazi tetema mu ttaka abaana baabayigirizanga bw'oba otema olina okulinnyako eno n'olyoka otema eri bulungi nnyo nayo embazi nagitema mu luggya nagireka mu ttaka abaako ensonga y'abagendera tebakukkiriza kutema mbazi mu ttaka watali kiti wakwati mbazi kwa wale bajiita magezi g'abaganda Reverend Cornelius Katerega Bakubanja annyonnyola nti embazi nganda yabanga ngumu ebitagambika era nga temala gamenyeka ngeze ennaku zino oyinza okugula embazi leero n'ogiwanga nekutukirawo olunaku olwenyininyininyini lwogireese Salongo Ronald Kagwa Busagwa agamba okuwanga embazi tekyabanga kyangu nga ku kyalo ekiramba kwayinzanga okubeerako abantu babiri oba omu eyalinga amanyi omulimu ogwo gundi oyo kakensa mukuwagala ki embazi gimutwala yagimpagalire okufaanako n'obusobola naye bagitwala ku kibalangulo abajja muzimbi azimba alina embazi ye temuva ku lusegere ate okuba nayo totambuza mbazi ng'etunudde eno erina kuba ng'etunudde eno oguggwa teguba muka buli lwa sande mugataliiko nfuufu tuloyige